Ugandan leaders tetwetaaga kumala kwegatta okuwangula. In fact Museveni tubadde tumuwangula all the time nga tetulina candidate omu. Bw'onookiteekawo n'okimatiza abantu nti okusobola okuwangula Museveni mutekufuna candidate omu, bakandidate abamu Museveni yabasponsoringa n'abassa mu kalulu, then abantu bw'onooba obalaze nti bateekwa kuba n'omu, bwe bataamufune bajja kuggwamu amaanyi. Museveni tetwetaaga kwegatta ffe ba leaders. Museveni ne bwe tugenda mu kalulu bo bannayuganda they coalesce around one candidate. Bannayuganda abalonzi bagenda ne bafocusinga ku muntu omu. Let me tell you, mu America in the last election mwalimu ba candidate 9. Negwe owulirako babiri olowooza nti Trump bavuganya nani? Ne Hillary. Waliyo aba Green Party, waliwo abaki. Ng'osanga omuntu ng'oluusi ali mu kalulu ng'amanyi tagenda kuwangula naye nga alina message gy'ayagala okukozesa period eyo to pass out. Kati ng'abo aba Green Party mu America bo bakozesa campaign ku preaching about environment. So kati nga DP for example teyalina candidate in the last 5 years. Bw'ogigamba nakatereme kuba na candidate ejja kumala emyaka 10 decade nga teyogedde eri bantu. Ekibiina obo kiba kigenda kusaanawo. Waliwo ideology, waliwo endowooza ya DP ejawula ku FDC. Olaba twalina DP1 naye aba FDC we bajja ne bakola ekibiina ekirala. Oba gwe tolaba njawulo yaffe DP kati bw'otunuulira manifesto zaffe twagala federal states. FDC egamba we want one Uganda, one people. That is a major difference. Kati bano tubasobola kwegaita babona middle ground. Kakati bannayuganda be basobola okwegatta ne bagamba nti endowooza ya DP yesinga obulungi oba endowooza ya FDC yesinga obuki obulungi. Naye ffe nga political parties we are different. Kakati laba kankuwayo na kino. Kakati okubuulira enjiri ya Yesu Kristo mu Uganda kugenda kusaanawo. Waliyo the Church of Uganda, waliwo Anglican Church, waliwo Pentecostal Church. Bonna bakkiriza nti Yesu mwana wa Katonda. They are all Christians. Era bwe baba balwanyisa mama fiina bonna bali wamu. Buli omu alira church ye gy'asabira. Ekyo Yesu akifunamu bufunyi. Ye Yesu Kristo wano wamaanyi. Uganda ye Yesu erina kufuna mu kwegatta kw'abantu. Diversity is good. It gives people a choice. Kyogamba nti omuntu agenda ku buffet n'oli alina akawunga n'ebijanjala aliwa abalidde meal eri balanced. Politics yetaaga buffet. In fact si kyayagala nakuddamu kwebuzaabuza. Twalwanirira okuzaawo ebibiina by'obufuzi nga tugamba democracy ow'amazima abeera mu the opportunity for a person to have a choice. Munansi olikanti bwemuleta candidate mulala abantu mambayimyemu omukisa ogw'okusalawo to have a choice. Era ekivaamu abatasiimye ono candidate tebagenda kulonda. Ate Museveni eyo toke eyo gamba muteekwa kuba na candidate omu ya Museveni kubanga amanyi tekijja kusoboka. Abanabyabufuzi ate disorganization ki? Let me tell you, is Christianity disorganized in Uganda? Organized in diversity. It is organized in diversity. Kyetusiteekwa okugamba DP mutereze DP, FDC mutereze ekibiina kyammwe. Waliwo ne platforms ezitugatta. People Power for example is a platform erimu abantu ab'enjawulo. People's Government is a platform erimu abantu abaki ab'enjawulo. We know when to go for the Joint Christian Council and when to stay as Catholics. Tukimanyi bulungi nnyo era ne mu politics bwe kityo. But wadde ebyo mbyogedde, at the moment bwe muba ne criminal omu ku kyalo nga Benkoko aleetera basemaka to sleep out together bakwate omubbi, not because the thief
is powerful. Tebalonda mu amaanyi nti gobo oyo si lwakuba nti omubbi w'amaanyi naye criminal ayagala kulumba nga muli waki wamu. N'olwekyo yes tujja funayo, tulina okufunayo candidate omu tumukkiriziganyeko generally, naye ekyo tekijja kujjawo bakandidate balala. Era all along, let me tell you, all along Besigye abadde nga joint candidate. Era n'olwaleero the joint candidate ulira nkugamba era n'olwaleero joint candidate is emerging. Naye kwegamba saagala kibeeraawo nga kitufuga kubanga the more you invest in that strategy, the more the enemy will make sure that he frustrates it. Buli wamuteekayo amaanyi to get a joint candidate, n'oli Museveni ajja kuteekayo nnyo amaanyi okubatabangula. Kati let me tell you, nabadde ntunuulira social media, luli bwe bakwata Besigye wabaawo abantu bangi aba pretendinga nti ba Bobi Wine ne bavuma Besigye. Bwe bakwata Bobi Wine, nabadde ngenda marking out those accounts. Bwe bakwata Bobi Wine, those accounts nga ba pretendinga nga nti ba Besigye nga bavuma Bobi Wine. Eyo ogwo mulimu gwa enemy si gwaffe. Yes. Tetuli disorganized. Abamawulire muli disorganized mu Uganda. Tukolera different media institutions. So ekitegeeza bwe mubeera mu different bwe mubeera mu different organizations, it is not a sign of this organization. Yeah, it's not. Can we say nti abamawulire waliwo Baba TV, waliwo ne TV gundi, waliwo ne TV gundi, waliwo ne TV gundi, bali disorganized? Are you disorganized? No. Temuli. You belong to different stations. Two issues. Kakati gwe bwe mbeera nze nga ndi mu people's government nga Segona ali mu people power as a coordinator, eyo disorganization iki? Is that disorganization? Sinzira ku mizindalo genda ku platforms day. Yes. Mwawerezaganya ebigambo ebitali biki. Tulabye politics ow'ensujju ne watermelon abaddewo. Anti because laba like gwe gundi ekyo ekintu ekyo kye twayogera ne mmawo. It is healthy. Mwe abamawulire baffe temuli objective. In fact ate mwe ekifo ky'oguidinga society namwe mweyisanga ate bapizanti b'e Budondo. Ate nga gwe Baba TV gw'olina okubuulira abaki ab'e Budondo nti kino ekintu this politics bwato bwatambula mu nsi yonna. Let me tell you, kankuwa ekyokulabirako. Do you know the conservative part of Britain? It is the oldest party in the world. Kyekibiina ky'ebyobufuzi kisingayo obukulu mu nsi yonna. Balina prime minister Cameroon ne bamujeemera n'avaako. Ababe bennyini n'avaako ne baleeta May, Theresa May. They fought to her n'avaako. Abamu ne balisigninga ne bava ne mu gavumenti ye. Ba Johnson kati ne bakomawo. Johnson bwe yajja ne bamujeemera mu parliament nebanga n'agiggalawo ne baddayo ku elections. Bawininze overwhelmingly kubanga abazungu bamanya nti buli bannabyabufuzi w'obalaba mu controversies zaabwe bwe baba bagezaako to win their controversies, bwe baba bageza a group ewangula argument ebegenda kukolera abantu bulungi. Anti baba balwana kukukolera omu n'aleeta idea, omu n'agamba Bungereza eve mu European Union, omulala n'agamba Bungereza esigalemu. Ne batandika okukayana. Kakati gwe no voting ono agamba nti Bungereza evemu. Kitegeeza nti interest y'Abangereza esinga obungi is to get out of the European Union. Bano babanyonyodde ntujja kufunayo bwe tuva mu European Union, we shall keep our jobs safe, we shall keep this, we shall pound yaffe ejja kuba y'amaanyi, naye bwe tugitwala eri ne tugisubjectinga ku European Union, euro yefuuka ey'amaanyi ate nga si yaffe. Ne babanyonyola. They vote these ones. Kakati osobola okugamba nti Conservative Party ya Bungereza is a disorganized party kubanga yajjamu ebyo. So mwe mulema okututegeera
ne musigala nammwe nga mukyeyisanga abapiizanti b'ennamutumba mu ab'amawulire ate nga mmwe mulina guidinga society ne mumala ne mumisleadinga abantu ekikulu muganye okuunderstandinga politics and how it works out kyova olaba mutuwozesa emisango egitaliwo. We are making a very, let me tell you, opposition mu Uganda ekoze progress ey'amaanyi ennyo in that President Museveni kati alina kugenda even ku kataka okusobola tukontaininga. He must go primitive najja mu parliament n'akwata emigo n'atukuba directly. That is okuba nti tunyigiriza Museveni n'aluzinga all elements of sanity n'atuuka n'okujja ku parliament n'agirumba n'amagye. That is great progress. Naye ba analyst ba wano ndaba ne ba political scientist bavudde Makerere mu ab'amawulire you analyze politics nga ba pleasant ddala kakati nasanze awo Namboze nga bayomba ne Mau. Why? Mau bwangamba Namboze oli watermelon kyayigezaako tegeeza nti Namboze oli wa DP naye owakinga ne groups endala nange ne mugamba nawe oli nsujju nga nange kyengezaako tegeeza nti oli wa DP naye owakinga in favor of NRM. So what is wrong with that argument? In fact mwe mwatta ne Yesu mwe because people abantu bwe boogera mu parable you can't just sit down. Oli agamba nti lumu nagamba embwa enjizi ezaala enkolya, meaning nti omuntu ow'amaanyi asobola okuzaala omunafu. Namboze agambye munne nti alimbwa. That is being so simplistic. Okay. So like nze sigambangako nti Mau nsujju. Ensujju nagikozesa bukozesa to demonstrate ebyo ebintu babikozesa, those are similes. Era kyova olaba mwami Museveni akwata gundi amusibe ani Stella Nyanzi. Stella Nyanzi is a feminist. Omu ku bakyala abagamba nti mwe abantu okukweka patisi z'abakyala ne muziyita ez'obuwemu mwe muleeta omukyala okumusa wansi. Kati bo belief ng'oli mulema obeera na mubalakisi yaki yakazwalite emubende tekitegeeza nti gwe tolina kyokola naye bakuwa emirimu egijja muki mu mbeera gy'olimu. Kakati nganze singa ngenda wali ku front line bajja kunsamba omulundi gumu kati ate nfuuka ekizibu eri balwanyi bannange kuba kakati ate awo omulwadde ate bazemu bakumenye kati ate ekifo ky'okugenda mu maaso n'olutalo ate abantu batandike kufuba kujjanjaba gwe. So kati twakkiriziganya ne bannange nti nze olaba abantu nga nze njagala kugamba n'ennaku zino zaake era naye ndowooza tewamulabye ku front. Nze zaake kabaziguluka kyanjo tetugenda ku front naye kitegeeza nti tetuliyo. Nabona Honorable Gutumoyi yena timuli kuwera tikiragiti tuli bangi kati waliwo Gutumoyi tufuuse bangi nnyo waliyo appetite naye yakutuka omugongo nganze kakati ffe tetukyalwanira ku front line. In any case kati twafuuka ba komanda mutule eno mu reserve. Komanda olutalo luba jinja yenga ali mukono naye ng'ebigenda maaso wali wonna ku battlefield yaba abikola ki yaba abikomandinga. Kakati nze twakkiriziganya ne bannange kyova olaba ndi mwogezi otula wano kyova olaba banjayo mu ministries endala ne bagamba oli spokesperson because okwogera ntuula nenyinyonyola ekikwata ku lutalo lwaffe nenyinyonyola abantu batutegeere I do the public relations ate nabali we babeera ku front era nange mba contributing because we mba at a distance mba studyinga bulungi. Tekirimu ngeri yonna nti na withdrawing. Embeera gye nnimu ensanyi za deployment ngeno era ekyeggulo ekyabadde kasangati nakibaddemu butereevu. Kankubulire by yesterday evening
nabadde njogedde ku radio z'ebweru 5 ng'oli kugezaako okwinongola no nga bankubira bamanyi anti onnyonnyola ekigenda maaso Voice of America yankubidde. There is an English speaking radio in German, Radio France, BBC, Al Jazeera, everywhere nga nyinyonyola ng'oba nnyonnyola ng'obagamba nti ate nammwe mwennyini aba Uganda nti ffe twali tukunira naye kati bano ab'ebweru ng'obagamba nti we are sovereign state mutuleke oba no oba otwanika. Ensonga ekwata ku ddembe ly'obuntu is a global issue. Tuli mu kubuulira abantu b'ensi z'ebweru tebalinda Uganda kufuuka Somalia, tebalina kulinda Uganda kufuuka Southern Sudan, tebalina kulinda Uganda kufuuka Libya. Omanyi Libya yes ngensi zo waddeko example nga yes omanyi revolution tosobola gigaana kujja nali mbona ni General Katumba Wamala ng'aseka revolution tosobola gigaana kujja kasita abantu bebeera suppressed bajja kwerwanako naye kibi dictator ayinza okugwa ku ggwanga n'alimenya kati nga gundi Gaddafi ensi yamuleka for so long nti to the extent nti bagenda omuggyako Libya yonna ne disintegrating kati n'amakulu g'okununulibwa kw'abantu be Libya ne gafuuka useless. So tugamba temulinda tubeere nga Rwanda bwe yagenda mu genocide. This is human rights are global issues. Mutuyambe leero kyovola aba intervention ngeze ez'okukozesa Magnitsky law eyogamba Kayihura tukuganya okujja eno. They are going to indict even others. Nkubuulira guno omwaka linda America egenda kulangirira egenda kuindictingayo bana Uganda abalala. Kakati era kyovola batugenda mu ICC. It's an appeal to the world nti bana bano tetulina kooti ye Uganda mwe tusobola bawa wabira mubatwale mu kooti y'ensi yonna ense tukwatireko kubanga eddembe ly'obuntu kintu kyansi weewaawo bana Uganda basaana bamanye nti as much as we are appealing to the international world, we should also put in extra effort as Ugandans. Tulina oteekamu amaanyi mangi bana Uganda kuba bali ab'ebweru batukwatizaako bukwatiza era kyovola babatubuuza tubayambe tutya era okuleeta ogwo omusango gwa ICC. We are trying to answer the question international community gyetubuuza nti tubayambe tutya kati ne tubagamba nti bana Uganda babano milioni 2 so far tulina milioni 2 ezisayinize bankati mwalemererwa mulina mitwalo nkaaga mulina mitwalo nkaaga anyway encha n'abaali bazze wano encha deputy president agenda ku addressinga press okubabuulira ku musango gwa ICC we gutuuse n'okubawera ddala obujulizi obulaga nti miliyoni z'abantu 2 tuzirina era ffe twabadde encouraged ne tusalawo nti olw'okuba tuli mu mwaka gwa ddabo tugenda nazifuula miliyoni 4 kuba abantu bakyasayininga bana Uganda ddala nkugambye bw'ogenda nga area nga Kasese it is as if everybody in Kasese signed. Bw'ogenda nga mu area nga Lango abantu basayininze in fact tetwasuubira nti abantu banasayininga bangi nnyo in Lango nalabako gundi Omara Tubeka no oyo ye munene kati tebereza Omala Atubo walabira nti kiri popular okusayininga ICC petition kiregeza abantu be baba bagikoze eki omanyife bannabyabufuzi abalala tugenda n'abantu baffe munnabyabufuzi tasobola kujja kusayininga petition ng'abantu be tebakisanyukire era kyovola baneewunya Honorable Winnie Kiza district ye twafuna almost everybody yasayininga kati era nze njamu amagezi nga musinkanye nga omwogezi wa sister wange she's my sister mubulire nti omukulembeze tateekwa kwawukana n'abantu be abantu bo tebasobola kubanga basayininze petition gwe n'ogaana ogisayininga kubanga in the end ate sigini kyayo be bagikuwa bagirinamu obuyinza mwoti mukwataganye mu no mwawukanye mu ideology tewaliwo ideology nti waliwo ku ffe agamba the idea is nti Mwami Museveni asaana kuvunaanibwa anti yaba takiraba kakati kyogamba nti lwaki oyagala akiraba kuba in fact
maybe teyetaaga na kusayininga kubanga Winnie yalopadde omusango bwe gutyo mu ICC fe so tewaliwo njawulo mu ideology ku ICC. Yes, I have had an extraordinarily gracious opportunity okwogera ne omukulu deputy spokesperson wa government owekitiibwa Kano Shabani Bantariza. Tawendeka Shabani Bantariza akati ICC Shabani enjira mu nsonga ati 3 on 3 levels is a suspect. That one is a suspected criminal. Waliwo n'ensonga lwaki kooti emuvunaana teyanguya kumuteekako omusango gwe kitere kigwe, so Bantariza muleke. Okay, naye katulesa Bantariza tali mu mbeera esobola kwogera kintu kyonna ky'amazima ku gavumenti ya President Museveni kubanga kyetayagala, kubanga ye musajja musibe. Ayinza okuba emisango yagiza, ayinza okuba teyagiza, naye ali indicted okusobola okuba nga kooti tenamu convictinga n'okumuwaayo omukisa mbu ayogerere gavumenti. Ebyo ateekwa okuba nga ali compromised, so twogere ku muntu omulala. Bantariza muleke. Okay, but I'm looking at this nti mbu tebayita order. Etteeka eryo tetwaliteeka kuwa buyinza poliisi kukiriyalinga nkuŋŋaana nti kati bw'olaba Enanga ng'ayogera akuwa impression nti obuyinza babulina obukiriyalinga. No, sina buyinza nti kyo ekyabwe okubanga be balina obuyinza okusalawo nti oteekwa okusisinkana abantu oba tobasisinkana, nti era bw'otabasaba oba obanyoomye nga neeteeka terigambako kubasaba. Ate laba twateekamu ne exceptionals. Omubaka wa Parliament ng'ali mu constituency ye, ekibiina ky'ebyobufuzi nga kiri ku ofiisi yakyo, ekibiina ky'ebyobufuzi nga kituuzizza bakulembeze leadership meeting, leaders meeting. Ekyo tekisaba omubaka wa Parliament ng'ali mu constituency ye nga Kyagulanyi bwe yabadde eggulo, nga nange bwendi wano munnabyabufuzi. Ekibiina ky'ebyobufuzi nga kiri ku meeting z'ekibiina nga bayise bannakibiina bennyini ekyokusatu, kubanga twamanya nti bw'oteekamu bannabyabufuzi poliisi ejja kutandika obalemesa. Ne tugenda ne ku kyokusatu, munnaddiini ng'akuŋŋaanyiza abantu ku lw'eddiini, omukulembeze yenna ow'ennono ng'akuŋŋaanyiza abantu bonna ku mikolo egy'obuwangwa nga kyabazinga. Teyeetaaga kubuulira poliisi ng'agenda otuuza olukiiko lwa Busoga, ng'agenda okulaba ku bantu b'e Budondo, ng'agenda okulambula abantu b'e Kaliro. Teyeetaaga. Kakati ekirala n'omuntu ng'ali mu maka ge kiri expressly stated wali muteeka nti nze Betty Namboze, let me tell you, nze wano every Friday ngateeka nina gurupu y'abavubuka gye nsisinkana wano, ndi mbaka wa Parliament. Abantu bange bajja wano attend one time. Kyova olaba bagamba n'ogamba omuntu ateekwa okuba n'amaka mu kitundu kyakiikirira, era ne bwe baba bamulonze nga talina maka ateekwa okugazimbamu mu myezi 6. Era omuntu bw'aba talina maka mu constituency bamujja ne muki ne mu Parliament, kubanga amaka gano yedikwota abantu bwe balina okukola ki okumusisinkana. Kakati bwe nalabye Enanga ng'agamba nti nno tetuyita n'abantu awaka waffe, nendabira ddala lumu Kenya eyo ku mulembe gwa Moi waliwo looyo omu bamusanga mu kyembaze nga balimu 3 ne babakwata ne bagamba nti kemususa 2 luno lufuuse lukuŋŋaana lwa byabufuzi ne babakwata. So ebyo bintu bya bumenyi bw'amateeka poliisi byekola. Nze ekinnuma and what irritates me and quite disgusting kwe kuwulira omuntu ayogera ebintu ebitali mu tteeka ng'ate bw'agamba nti etteeka eryo lye libikola ki lye libyogera. N'olwekyo olunaku lwajjo poliisi yaleese menace mu bugenderevu. Teya actinze kwasisa mateeka, ya actinze ku protectinga munnabyabufuzi omu ayagala Uganda eyogerweko nti ebeera n'okulonda naye ng'ate tayagala kulonda. Yafirinze threatened nti Honorable Kyagulanyi alina from today up to August, kubanga nomination za August,
nti agenda kubanga atambula ng'alaba abantu. Mwami Museveni ayagala yabakuba kampeni yokka, fe abalala tugende tugwe mu kitundu kiri ekyelectoral commission ate nga olwo naye azzeemu such that kiba kizibu nnyo kavalinga Uganda mu egyo emyezi emitono. Owulidde ekirala bwe bajja ne batudispasinga nga bwe bakoze eggulu kitta molalo y'abantu. Omanyi mu kalulu ebintu bibiri bikola. Ekimu ku ngeri gy'osobola okubba obululu kwe kuteekawo embeera egamba omuntu nti ne bwe naagenda okulonda getting out to the vote kwegamba abantu n'obamalamu amaanyi ogenda okulonda. Kati ekyo kyekyabaddewo eggulo. Mwami Museveni yayagadde kwolesa maanyi ge. Let me tell you, ekikolwa kimu ekya Honorable Kyagulanyi okuba olukuŋŋaana gyo wali kyabadde tesobola kusuula gavumenti ya President Museveni. Naye akimanyi, ne President Museveni akimanyi. Naye President Museveni ayagala kudemonstratinga nti ali maite w'amaanyi. It's a demonstration nti when you call out mu abavubuka bwe muyita nti people power mubanga abagamba nti mulina obuyinza. Kati buli wofiiringa nti olina obuyinza ofuna confidence. Kati ayagala kulaga nti tolina buyinza. Mirundi mingi enkiiko naimwe digenga digalwawo. Nze naye kyabaddewo guno nabadde nkisuubira. Era singa poliisi teyagenzeeyo ekyo kyekyenaali ewuunyiza naye ekyogenda nze saakyewuunyiza. Era mmanyi nti n'abatesitesi ba mukulu Kyagulanyi bonna basuze bakimanyi kasita because bano batandise edde before ne batandika okugamba ndi mwatuweereza nebbaluwa naye waliwo foomu gye mutagiza biki ng'olaba nti really bagenda kisatulula. Ku nsonga ebintu oli kubona nga biri mu kumena amateeka ng'ab'oluuyi oluvuganya mukoze ki far from this nti time and again Dr. Besigye omwaka gwonna yatambula nga buli gajja bamugumbulula. Ono yena uno batandise mukoze ki okulaba nti genda mu kooti? Are you going to retain an amendment to have the law repealed? Katukirabe nga tuvudde mu kuwummula katukomera. Yammwe sijifuna wano ngisharinge ku gundi yange. Toolako na spending asukali wali akola ki akendeera. So buli government webanga ekozesa dictatorial powers buli we mukola engagement buli wevayo okuba kubangaawo ebe spending its power. Kakati eventually era njagala kubuulira abantu abanoonya enkyukakyuka mu Uganda that it will be an accumulation of our activities, resistance and engaging the dictator and exposing him that we shall finally liberate ourselves. Obuwanguzi bwaffe engeri gye twagamba nti tetugenda kukwata mundu olaba n'abakwate mundu basavimbi bamala mu nsiko emyaka mingi nnyo. Let me tell you about engaging a dictator and liberation. God himself, our Lord, yayagala okujja abaana ba Isiraeli wansi w'obukulembeze obubi mu Egypt. It took them 40 years okutambula olugendo lwa kilomita 613. Bw'olaba leero distance between Egypt and Canaan eri 613 kilometers. Naye God himself, the Lord, nga yakulembedde kyatwalira abaana ba Isiraeli emyaka 40. Ne kati wano twogera ku lutalo olukulembeddwa Besigye, Nambooze, Honorable Bobi Wine, fete tuli ba Katonda. And what do we have? Okuva Besigye we yafuluma. If we start there, ne even slightly before kuva Dr. Semwogerere yafuluma mu 98. Waliwo omwami baali bamuyita Kagwa eyalina DP Mobilizers Group. Neda si John Kagwa ne yatandika around 90. So we are talking about action ey'emyaka 20. Wano nga tulwana nga bannannyini nsi. Omanyi bw'oba olwana mu nsi nga yiyo, you don't destroy.
tetwagala kuparalyzinga mirimu olunaku luki kubanga senga twali ba terrorist even one matchbox can burn down Kampala. Abantu bwe baba bagala bwe baba baddawo ne batuwogerera. Let me tell you, just one match akati k'ekibiri tyaka kasobola okwokya Kampala ne kagisuula ku ttaka. Naye ffe twagamba tetuli violent. Tunula wane emmotoka zino ezibeera mu traffic jam nga mulimu nezitisa amafuta. Singa twali babi, singa ffe opposition if we were violent, singa tetuli mu bantu baffe nti abantu tubaagala. We don't want to see anybody dying kubanga tulwanirira eddembe. Twagala tulwanirira eddembe bannayuganda basigalewo balyeyagaliremu. Tetwagala kulwanirira ddembe abakyala ne batagenda kukola. Tetwagala kulwanirira ddembe abaana ne batagenda ku ssomero. Tetwagala kulwanirira ddembe ensi negenda ku stand still ekkubo ly'ejjinja ne liziba. Let me tell you, nze wane mukono nina capacity crossing this road. Era waliwo olunaku lumu ebbanga we lyali nga gavumenti when it engaged me abantu ne bamalako ennaku 3 nga tebayita wano ng'emmotoka ziyita eri. Naye sisobola kufiringa proud nga ekyo kibaddewo ku lwange. I don't want people to die. I don't want property to get destroyed. So mulekerawo twogerako mbunga mukola mpola. Yes, tulwana bwe tutyo because uwano eggwanga lyaffe tulyagala. Tetwagala muntu yenna afiire mu lutalo luno lwakwenunula, not even Museveni. Twagala Museveni abeerewo olunaku lutuuke asobole okutuula awo anyonyole bannayuganda ekyamukoze ebintu bino byonna. Tugenda mu truth and reconciliation. Eggwanga liri so divided. Tujja kwetaaga mu maaso awo okutuula tuddemu okutabagana. Abatwala ebintu ebibbe babizze. Mbulabe South Africa bagamba omuntu wabba square mile z'ettaka 10 kale komyawo omwenda sigazaako emu genda mu maaso ne faamu yo. Because toyagala kukola pusinga economy y'eggwanga. Olidde? N'olwekyo basebo ne banyabo kyemuva mutulaba tetulina mu bikolwa bya economic sabotage. Ne bwe tugenda ebweru nze omu ku bo. Kati Uganda bagigyeko obuyambi tubadde tufuna billion dollars 3.3 kati bagenda kutuwa 103. Naye bwe tuba tulieyo nga tugamba abazungu tubagamba mulekeraawo okuwa gavumenti ya Museveni ssente naye muziyise mu nani government organizations abantu baffe basobole ozifuna. Tetugamba bugambe temuwa Uganda ssente. We would be terrorists. Terrorist bw'aba alwana ajjanga yagenda kuwika target talumba maje alumba balaba filimu bannayuganda ababalaba omupiira n'ogendayo n'okuba ebibanda so that balekerawo okulaba omupiira bonna badde ku Uganda. Museveni yakikola when he was in Luweero ya making a life very very difficult now closing villages and districts. Ffe tetwagala kukola bwetyo. Ye Museveni yalina omululu gw'obufuzi. He could afford to see 500,000 Ugandans dying. Yajje mbuyinza. Ffe tuli bannayuganda ddala. Otegeeza ki? Tuli bannayuganda ddala. N'olwekyo eggwanga lyaffe tulirumirwa. Omanyi abantu abamu mu Uganda mulimu Uganda batali bannayuganda. Abamu ku balwana be ba Kagame baddayo ewaabwe e Rwanda. Anti ngamba ne mu lutalo lwe Luweero balwana. Kakati abo gwe wali osuubira Omunyarwanda okulwanira Uganda nga alumirirwa abantu nti abantu we bafa e Luweero mubaamu muganda we. Naye ffe tuli bannayuganda ddala. Nti buli wogamba nti owino wakutta omuliro. You are talking about my relatives. Ojja kumaliza baliwa. Tetusobola kukola bintu bisobola tetuli reckless. We don't act recklessly. Nti bwe tuba tugenze okulwanyisa Museveni obwanakyemalira tetukola bintu nga tetufuddeeyo. We take care okulaba nti even while resisting the dictatorship we don't cause much destruction to life and property in the country. Owekitiibwa wenna muli
kimuli gwe kazan insult very big one era kunyigira gwe okugamba kati nganze nambozi singo jja wano nongamba nambozi ogende wa mu 7 a man who maimed me sagala don't let me tell you bwenjijanga mu studio wamwe mbuze ebibuuzo byonna ebitalina magezi naye bwe tuba tukoledde wano ewange program wano nze deputy wa mwami Bakireke ffe tufugawo wano ewange nze deputy wa mwami ani Bakireke. Don't use this opportunity to trade falsehoods. Ogambye olina information, lay it on the table. Let Baba TV come up with evidence. We are talking about Mbabazi against the 1-7, most probably by finding the peace. Ate Mbabazi teyatugamba nako nti yava mu NRM. Mbabazi was on our side ngaliyo kuloni. Era fena abamanyi ebyobufuzi twamanya that it is just a matter of time ba resolving ekyabanyiza addeyo. Era ffe twabeera naye kuba waliwo enjawulo wakati w'okuwagira omuntu n'okumuwaga. Twamuwaga ayombemu ne muganda we era ekyo kirina kye kyatuyamba ffe mu advancing olutalo lwaffe. Like bwe mba nva Kampala nga ndi ku bigere ngenda Jinja nensanga omusajja makati ne ka pickup ke nantwalako nankomye Lugazi ye n'amala n'akwate kubolye sinyiga nawanyambyeko yasanze entambuza bigere kati antutteko era sisobola kuyimirirawo n'ennyumba nze nsigala ngenda wa Jinja. Mbabazi twamusanga n'atutwalako kilomita 2 yazeeyo. Saagala okozese programu eno munange gye nkuwadde mu mirembe onjiteko manyi feed media mumanyi you are experts mumanyi nti singa otulaza wano namboze n'omuwozesa n'atandika okunyonyola ku ekyo ne bwe nagamba nti si kituufu already omaze okunkozesa to market a falsehood and for that Mr. nkunyigidde nnyo okwagala okukozesa programu eno to market a falsehood. No sijja nakuwa answer bobo manyi nti nno olina information kolayo programu nga nze sirimu oleyinge down evidence ogiwe bannansi bagirabe nange nze nyini nja kusanyukira nnyo singa ompa information eyo. Never ng'oli wano ewa Bakireke wano tonkozesa ku marketinga bya bulimba tonkozesa. Ab'Ebusoga bana mbagala nnyo omwaka guno 2020 ne Katonda yennyini yakukoze nga gwa n'abansasaana. It's a very rare year. Abantu bangi bawangala n'emyaka 10 n'atalaba ku mwaka bwe guti kati nga bwe tulina 2020 gugenda kuddamu mu 30 waliwo ko mu 1919 full generation olidde so ejo myaka mingi nnyo by 30 fe bagenda kuba tebakyasobola kumanya nti awo we baziikane Namboze. So this is a very rare year 2020 omwaka ogwa n'abaasaasaana. It's a double year. Ate by coincidence let me tell you nze nakoyininga ekyo ekintu kya double action saalowooza nako nti 2020 is also a double year. I just feel like gamba we are going all programs zino because in the public relations officer so I come up with that Gondi mission statement that this is a year of double action. Eventually we twamazo chileyinga before the people we also realized that even God himself has blessed this year to be a double year. Guno mwaka gwa balongo. When you are living in such a year, nawe ebintu kola times 2. Bobo baddeyo n'akabizeeyo funako okubiri. Amaanyi goteekamu double. Bannayuganda we sleep a lot. Abantu abagenda mu nsi z'ebweru bannayuganda bagaggawalirayo lwaki? When you are out of this country or sleeping redda ssaawa 5 hours no doublinga work. Osanga omusajja yava mu Uganda n'agenda ku kyeyo nga ku makya akola mu university mutuntu n'akola mu hoteri olweggulo n'avuga taxi. Bw'abeera wano e Uganda ate tabikola ne bw'otagende bweru naye n'okozesa amaanyi ge gamu wano ojja ssente zifuna era kubanga n'abagenda ebweru bw'akomawo azimba nnyumba nganze n'agula n'emmotoka nothing more.
ate ebyo osobola bulungi nnyo obikola. Kyekyo kyekyangambisiza wali nti kyemuva mulaba ne bwe tuba tulwanyisa gavumenti tugirwanyisa in such a way nti tetuyimiriza mirimu gyammwe. Twagala mukole, twagala mugende mu maaso, twagala muwerera abaana bammwe, twagala mujanjabe abakyala amaka, twagala ganywere, omukyala wo beera naye. Ate guno omwaka wadde guli ddabo mu kukola ebirungi, temudabolinga okunywa omwenge, temudabolinga abakyala n'ogamba kati nti Nambooze yagambye this is a double yakampaseyo omukyala namba 2. Nedda emyaka ebibi byokola bisale by a half. Bw'oba obadde onywa ecupa z'omwenge 2 kati nywemu.